Bw'oba oli mwegassi mulungi, sooka otubuulire ani gwe weegatta naye ne musakisidinga. Bwe muba mwalemererwa okusakisidinga, oli ye yali omukyamu oba ggwe yali omukyamu? Naye nakyemalira omumpembe Yoweri Kaguta Museveni akyatudde. Ate bwe mwawukana, tokuba Museveni gwe mwali mwegattira, wabula osooka ggwe Museveni n'omuteeka ebbali n'ofunyiza ono gwe mubadde mwegasse naye. Ddala ddala tolowooza nti kye kiseera owuule? Naye n'onooba ew'omusajja asooka, n'onooba ew'omusajja ow'okubiri, n'onooba ew'omusajja ow'okusatu, n'onooba ew'omusajja ow'okuna, nga tonnanoonya bufumbo bwa kutaano, sooka onoonye ekikwawula n'abasajja. Kaakati ogwo omumwa ogw'oluwewere n'eyo embwa eyakkomba mu bigere, ne bw'oligenda mu bufumbo emirundi 1000 oba emirundi egitabalika, togenda kufuna ku bibala bya bufumbo. Mathias Mpuuga, sooka otegeere ensonga ezirina okutugatta. Bw'onaategeera ensonga ezirina okutugatta, newanaabaawo ebitwawula nga si bye byatugatta, ojja bigumiikiriza, kubanga ebyo ebitwawula bitono nnyo okusinga ku kyatugatta. Ensi enaakitwala etya? Aba oyagala okwegatta nabo ab'enjawulo banaakwesiga gw'atanyweza kigambo kyo? Akeera ku makya n'olangira omuntu nti oli musiike, ate enkya n'omutumira omuntu nti twagala tusisinkane twogere tulabe engeri gye tuyinza okuddiŋŋana. Kakati naffe tubuuza, gw'obeera oyagala relationship enaavaamu ebibala oba obeera oyagala ssanyu? Okwegatta si kye kikulu, wabula okumanya ensonga lwaki tulina okwegatta kye kyalibadde ekikulu. Mpuuga, singa osanga omuvubuka eyegaanya olubuto oba omuwala azze ku kirinika okuggyamu olubuto, manya oyo yeegatta nga tannategeera makulu ga kwegatta. Kyova olaba ebivudde mu kwegatta bimukaluubiridde, tayagala bisitula, kubanga yali yeegasse bwegassi naye nga tategedde ensonga lwaki yeegatta, ng'era n'ebiva mu kwegatta ne bwe binaaba bisoomooza si mwetegefu kubiyimiriramu. Kakati tulabye omukulu Mathias Mpuuga Nsamba ng'ayisa enjiri y'okwegatta, agenda kutuukirira ebibiina byonna okwegatta ku nsonga y'emu gye yali yeegattiddeko emabega emirundi ena, kubanga yali yeegasseeko ne Mao, yali yeegasseeko ne Besigye, yali yeegasseeko ne Mbabazi, yali yeegasseeko ne Kyagulanyi, naye bonna bazzenga yeegatta nabo awunzika n'ebyama by'omu kisenge abisensudde bw'ati, kubanga tategeera makulu ga kwegatta. Bw'oba oli mwegassi mulungi, sooka otubuulire ani gwe weegatta naye ne musakisidinga. Bwe muba mwalemererwa okusakisidinga, oli ye yali omukyamu oba ggwe yali omukyamu? Oli bw'aba yali mukyamu, wamanyaako ku nsonga yammwe ey'okwegatta nti ekibagatta kinene okusinga ate ekirina okubaawula? Oba mu kusattulula enkolagana yammwe mu kwegatta, ekyo ekyabagatta kyali kimaze okuggwaawo, kubanga ekibeera kyabagatta kwali kujjako nakyemalira omumpembe Yoweri Kaguta Museveni. Naye nakyemalira omumpembe Yoweri Kaguta Museveni akyatudde. Ate bwe mwawukana, tokuba Museveni gwe mwali mwegattira, wabula osooka ggwe Museveni n'omuteeka ebbali n'ofunyiza ono gwe mubadde mwegasse naye. Ddala ddala tolowooza nti kye kiseera owuule? Waliyo abantu nga tetwatondebwa kubeera bafumbo, oba waliyo abasajja nga tebatondebwa kubeera bafumbo, okusinziira ku mpisa zaabwe, okusinziira ku ntondo zaabwe n'enkuzibwa yaabwe. Leero oyita ebibiina by'ebyobufuzi bikwegatteko, naye ggwe wali menti kubeera mu bibiina bya bwegassi, oba wali menti okubeera mu alliance n'omuntu n'omu? Omanyi, singa omusajja asooka akugoba, bw'ojjeeka n'onnyonnyola, tusobola okumanya obwenzi bw'abasajja nti omusajja bw'amala okukumanya ennyo atuuka ekiseera nga munnange akufudde wa bulijjo. Naye n'onooba ew'omusajja asooka, n'onooba ew'omusajja ow'okubiri, n'onooba ew'omusajja ow'okusatu, n'onooba ew'omusajja ow'okuna, nga tonnanoonya bufumbo bwa kutaano, Sooka onoonye ekikwawula n'abasajja. Empisa zo ggwe ozitunuddemu? Oba ebyakugoba mu bufumbo obwasooka obadde omaze okubimalawo ng'obitereezezza ng'osobola okweyongerayo n'obufumbo obulala? Kubanga obufumbo obwasooka bw'oba tosobola kubukozesa nga muggo mu kateebe, bw'oba tosobola bukozesa nga byakulabirako nti mu nsobi ze nnakola ezasooka ne zaawula amaka agasooka, nina okugenda mu bufumbo obwokutaano nga nsoose kubinogera ddagala ne mmanya obunafu bwange, kuba abasajja bange bonna bataano temuyinza kubulamu omu eyali omutuufu, oba temuyinza kubulamu omu eyali anjagala, naye empisa zange y'ensonga lwaki mbuna amalya. Naye okubuna amalya si ye solution, wabula okumanya kyononye mu ddya oba okumanya ekituufu ky'oyagala mu ddya. Bw'oba ogenda mu ddya okozesa ebigambo bino nti nze ssente si kyekikulu, ekigendererwa kyange kwe kufuna omuntu anjagala tukole amaka. Naye ate ssente si kyekikulu, ekigendererwa kyange kyekyokufuna omuntu anjagala tukole amaka. Obufumbo bw'omala okubutuukamu ssente bw'otaziraba ng'onoba ng'ogenda mu bulala. Ate tokoma ku kyakunoba kugenda mu bulala, wabula oyagala oleke ono gy'ovudde ng'omuttattanye era ng'omufudde omusajja atamalaako, nga n'obusajja bwa buwewula mbwe era takusanyusangako maka omwo. Kaakati ogwo omumwa ogw'oluwewere n'eyo embwa eyakkomba mu bigere, ne bw'oligenda mu bufumbo emirundi 1000 oba emirundi egitabalika, togenda kufuna ku bibala bya bufumbo, kubanga ggwe togenda mu bufumbo ng'onoonyaamu ekimuli ekikulu ekibeera mu bufumbo nti ye mwana, wabula ggwe ogenda mu bufumbo kwewogomako awo osobole okuwona sizoni oba osobole okuyita mu kyeya. Mathias Mpuuga, sooka otegeere ensonga ezirina okutugatta. Bw'onaategeera ensonga ezirina okutugatta, neewanaabaawo ebitwawula nga si bye byatugatta, ojja bigumiikiriza, kubanga ebyo ebitwawula bitono nnyo okusinga ku kyatugatta. Buli lunaku ogenda ku rediyo ey'enjawulo n'oyogererako ng'oyogera ku kwegatta, n'ogenda ku ttivi ez'enjawulo oyogera ku kwegatta, oba ba agenti bo aboogezi bo ne bagenda ku mikutu egy'enjawulo boogera ku kwegatta. Mu bufunze ekigambo kwegatta buli lunaku kiyita ku miyengo gy'amawulire oba ku mikutu egy'amawulire, twegatte, twegatte. Naye atugamba okwegatta yakayawukana n'abasajja bataano, ate mu njawukana ekyasinze okubeera embi, ayawukana alangira bya mu kisenge, era ayawukana ennyumba agitisse agimazeewo. Bw'oba ova ku mulimu ogumu mu nsi entegeevu, bakuwa recommendation ekutwala ku mulimu omulala nti oyo abadde mukozi mulungi. Mpuuga, oyina recommendation ku bufumbo bwonna bw'ozooyitamu eri etya? Nnungi? Fayiro yo ku bufumbo obw'enjawulo bw'ozze ng'otabaala, oba recommendation yo, katugambe okuva mu bufumbo buno okugenda mulala ofuna recommendation, recommendation zo zibadde zitya okusinziira ku basajja b'oyiseemu, abantu b'okolaganye enko nabo? Recommendation yo ebadde etya? Waliwo time weetuuka ng'ekikulu si kyakunoonya mulimu, wabula ng'ekikulu kyakunoonya nsonga ekugobya ku mirimu, ng'ekikulu kyakunoonya nsonga lwaki towangaala ku mulimu. Ne bw'olinoonya emirimu enjuba n'egwa, ne bw'olinoonya emirimu mwaka ku mwaka, nga tonnategeera nsonga lwaki towangaala ku mulimu, nga tonnategeera nsonga lwaki tonywera ku mulimu, kitegeeza okola ekintu ekikyamu wadde nga kibeera kituufu. Oba ozimbye kalina naye ng'ogitandikidde mu bbanga, ekitasoboka. Kalina etandikibwa ku musingi. Omuntu we bakugoba ku mulimu mu bbanga eritali lyewala nti gwe ogumalako ennaku 3, ne bwe weekuuma otya, wabeerawo ensobi gy'okola ne highlightingibwa kakkana nga bakugobye, kitegeeza tolina kunoonya mulimu. Sooka onoonye ekikugoba ku mirimu, kubanga tobuliddwa mulimu, naye obuliddwa buganzi na buwangaazi ku mulimu. Tunula emabega. Waliyo bye wasobya? Waliyo bye wakolako ebikolobero? Sooka oddeyo otereeze ensonga zammwe nabo, then ogende osumululwe osobole okufuna omulimu ogw'enkalakkalira. Era kye kimu ne ku bufumbo, bw'ofuna bw'oba bw'ovaamu, totegana okugenda ku pulogulaamu abanoonya. Nedda, si bw'oba weetaaga, oba weetaaga kuwuliriza pulogulaamu okuli abasawo abakugu abakola. Kakati naawe Mathayasi Mpuuga, nga mu mutwe gwo tonnanoonya kyawula mikago gyo gy'ozookola egy'enjawulo, era nga tonnanoonya ki ekikuyombya n'abo b'oyawukanye nabo, ne bw'olyegattira emyaka 100 nga totegedde ensonga ekwegassa, togenda kulya ku bibala biva mu kwegatta, togenda kunuuna ku swiiti ava mu kwegatta. Olunaku olwaleero oyita okwegatta, era nga nawulidde nti ne National Unity Platform wagiwandiikidde, naye ate bw'oyise okwegatta nabo wagamba basiike, era nogaane Bannayuganda temubeesiga, ekitwawudde basiike ba mukwano gwa kikukujjo. Abasiike ab'omukwano ogw'ekikukujju be waakayawukana nabo nga wakutte n'akazindaalo n'oyogera kyalo kyonna n'olangirira nti abo basiike ba mukwano gwa bikukujju, era kyekinjawudde nabo. Baateredde ki mu wiikisi 2? Beebuuliridde era bajjanjabiddwa, era omuze guno gwafudde. Olowooza ensi tegambye nti wayogeza busungu? Kubanga omukyala singa ava ew'omusajja n'ayogera bingi, enkeera n'atumayo omuntu nti genda omuŋŋambire nti tusobola okusisinkana ne twogera, okuggyako ono gw'atumye ng'abeera musiru obutakitegeera nti byonna ebyayogera ku musajja oli tebyali bituufu, ono bwali busungu oba bwali bukyawe oba gwali mukwano gwe gwali gumuluma. Mathayasi Mpuuga Nsamba, olunaku olwaleero gwayita okwegatta ng'oyita ne be wayita abasiike nti bajje mwegatte, ensi enaakitwala etya? Ensi enaakitwala etya? Ali ab'oyagala okwegatta nabo ab'enjawulo banaakwesiga gw'atanyweza kigambo kyo? Akeera ku makya n'olangira omuntu nti oli musiike, ate enkya n'omutumira omuntu nti twagala tusisinkane twogere tulabe engeri gye tuyinza okuddiŋŋana, oba tulabe engeri gye tuyinza okubeera awamu, oba tomaze okukonfaminga nti byonna bye wayogera wabyogeza obusiru, kuba bifulumira mu musiru, wabyogeza obusungu, wabyogeza obukyayi, era public obeera nga agigambye nti abaaye bali nali mbawaayiriza. Era bba abalala b'oyagala okwegatta nabo, kaŋŋambe waliwo awo omusajja omulala kwana abadde alowooza nti wayawukanye n'oli gwe walangidde nti musiyazi, gwe walangidde nti kino, anaakwesiga agende wala naawe, ate nga bw'awulira sono gw'osoose okwawukana naye era n'omukola ekintu kye kimu, anaakwesiga mugende mu maaso n'omukwano? Tewali muntu alina magezi yeegatta na muntu gw'atamanyi nsonga lwaki beegatta, oba atamanyi nsonga lwaki balina okwegatta. Gw'oba walwala kasagazi simanyi, ne otherwise embuto z'okwegatta gwe abadde ng'azijjamu ne banno. Emirundi mingi wabaddengawo za alliance ez'enjawulo, naye za alliance ezo buli we zibeera nga zikomeka, bannaffe mmwe be bamu abagenda boogerera bannammwe be mubadde nabo mu alliance. Kakati bwe kiba nga embuto z'okwegatta zonna ozijjamu, then gw'oyagala kutuusa mukolo nti neegatta ofune n'ekiwandiiko n'ekitabo owandiike omuwendo gw'abawala gwe bakabasanya oba bewakegadangako, nga gwe kyekigendererwa kyo kuweza muwendo. Nakaliika namwebakako, nakigudde namwebakako, nakitto namwebakako, nakayiza namwebakako, nagundi namwebakako, nabosa namwebakako, gwe kyekigendererwa kyo kuweza muwendo, kubanga ebibala ebiva mu kwegatta gwabitta. Buli we bakkubira essimu nti nasobye nti ewaffe tetuzaala lujjeemu, oba buli lwofuna nti aa nze sinnatuusa kuzaala nkyanyumya bulamu kaluveemu. Embuto zonna ze tuzze tufuna mu kwegatta kwaffe naawe oba okwegatta kw'abantu ab'enjawulo naawe, yeggwe muntu abadde ng'azijjamu, ate n'otabeera musajja kimala n'oddira obwerere bw'omuntu n'ogera ng'obuyisa mu masaŋŋanzira, okirabako ebitiggulira awo naye simuli simuli, naye ng'ate okwegatta kwammwe tekwali kwa paabuliki, oba osanga kwali kwa munda. Era y'ensonga lwaki abeegassi babeera mu kifo bameka, Yensonga lwaki ebitundu ebyo biyitibwa bya kyama, kubanga birabwako gwe musse naye ekyama. Naye gwe musse naye ekyama olumutegeeza nti nsobye, ng'alwegaana nti lujjeemu, ate ng'agenda ku katale ng'atandika okugamba mukirabira awo simuli simuli. Kakati ggwe leka kubeerawo nga weegatta bwegassi. Mathias Mpuuga, sooka omanye ensonga lwaki obeera weegatta. Okumanya ggwe weegatta bwegassi, tomanyi na nsonga zirina kukugatta, tomanyi nsonga lwaki obeera olina okwegatta, kwe kukeera n'oyita omuntu omusiike. Naye olw'okuba nti ggwe ekikyo kiba kyakwegatta regardless weegatta nani, kubanga ofa kimu namba y'abeegasse. Era okomyewo mwegatte ne bewavuma, kubanga tomanyi nsonga lwaki olina okwegatta. Gwe weegatta bwegassi, b'owandiikidde beegatte naawe muggyeko Museveni nga tennawera na wiiki, wagamba bakolera Museveni, baweererwa Museveni. Kikafuuwe okuggyawo Museveni nga Museveni ye yakuweerera. Era ebimu ku bitujja eyo lwa nsonga nti be yaweerera ate batulimba nti be bali mu mulwanyisa, naye ate be yaweerera era be bareceivinze ebbaluwa y'okwegatta mu muggyeko. Olabye nti weegatta bwegassi kutuusa mukolo, naye tolina nsonga lwaki weegatta. Bw'oba oyagala kuggyako Museveni nga bano ekyakwawukanyiza nabo baweerera Museveni era tebasobola kuggyako Museveni, ate obawandiikidde ebbaluwa y'emu n'egwa mu mikono gya sekuritale eyaweererwa Museveni, era nga gw'osuubira yo okuddamu eyaweererwa Museveni nga bwe wagamba. Tolaba nti tomanyi nsonga lwaki weegatta? Tolaba nti weegatta bwegassi mafaaya, ofa kimu kuweza muwendo gwa bibiina bikwegasseeko, oba mu kwegatta gwe mujja ssente, ng'okwegattako tekulina maanyi gakyusa gavumenti, naye ng'okwegattako kulina amaanyi agakuleetera ssente mu nsawo, si eri Bannayuganda bonna, kubanga kati tomanyi nsonga lwaki weegatta, tolina kigendererwa lwaki weegatta. Gwe ate waakayawukana n'omuntu lwakukola ne Museveni oba lwakuweererwa Museveni, era n'okuga nti ekyo ekibiina kiriwo ku mmase ya Museveni, ate omuntu y'omu n'omuwandiikira ebbaluwa nti jangu twegatte tuggyeko Museveni. Tubuulire ekibeera emabega w'okwegatta kwo, kubanga olubuto lw'okwegatta ffe lwe tunoonya lwakuggyawo omumpembe Yoweri Kaguta Museveni, naye lubeera terunnakula ng'olagira luveemu, oba si kyo gwe wennyini ng'otabula amajaani ng'oluggyamu. Kate still okyayita okwegatta tuggyeko omuntu y'omu. Then tubuulire, what is the purpose of okwegatta? Kuba weegasse, oba be weegatta nabo tebamanyi nsonga lwaki mwegatta, nga be batagimanyi. Bwe baba nga tebagimanyi, gw'obasomesezza ensonga lwaki mwegatta, oba oyagala mwegatte bwegassi? Waliyo abawala akubuuza nti oyagala relationship oba oyagala ssanyu? Kakati naffe tubuuza, gw'obeera oyagala relationship enaavaamu ebibala, oba obeera oyagala ssanyu eri okwolwo? Tuyinza okukikkiriza nti bali be batakutegeera beweegatta nabo, naye ate otugamba oli musajja mugezi era ntagala bbiri, oli musajja mugezi. Magezi kyaga gatasobola kutegeeza muntu mulamu ago gwe watandikawo? Magezi kyago agakulemesa okutegeeza asooka? Ne gakulemesa okutegeeza ow'okubiri, ne gakulemesa okutegeeza ow'okusatu, paka ku wookuna n'owookutaano, ate onoonya wa mukaaga. Olowooza si ggwe abeera tali mugezi nga weeyita meeyite? Kubanga agenda yo gwalina okugisomesa gw'oyagala okubeera naye mu alliance, naye ate gw'oyagala okubeera naye mu alliance asobola okupiikinga agenda era n'asigala ng'akyagiriko sometimes, nga yalina n'okukujjukiza nti ekyatugatta kyali kye kino, naye tulaba ovudde ku byatugatta, kuba mu bye tukkiririzaamu enguzi tebaamu, pomini pomini tabaamu, naye ate tulaba gwe ebyatugatta obivaako. Gwe yaleeta omukago ate n'osimba ekkubo ku birabika nti biyinza okutwawula. Olowooza gwe aleeta okwegatta ne mwawukana ne bonna b'oyawukanye nabo, bw'obeera mugezi, lwaki bano obalemesa okumanya oba tobamanyisa nsonga lwaki mwegatta, era lwaki ekiseera kituuka nga be balina okukujjukiza ekyabagatta, era lwaki kiseera kituuka nga bano be weegatta nabo okulwanyisa oli, ate bw'otunuuliza emmundu kati bw'oli mu kulwanyisa? Ddala omanye ensonga lwaki twegatta, oba tulina kwegatta bwegassi mafaaya? Mukulembeze jjo yayogedde ku kyabakatumba oyi nti bakatumba oye Museveni azzenga abateekawo n'ekigendera ky'okuyubuluzaamu. Kakati Mathayasi Mpuuga mu kaseera kano kulabanga Katumba oye lwa nsonga omuntu alafuubanira obwegassi ye yalibadde anoonya we yeegattira, so si ye kubeera ntabiro ey'okwegatta. Nkiddamu, omuntu alafuubanira obwegassi ng'ekigendererwa kyaffe kyakuggyawo mu mpembe Yoweri Kaguta Museveni, lwaki ye mu kaseera kano si yabeera anoonya we yeegattira? Lwaki balina okumwegattako? Era bwe kiba ng'okwegatta kikulu, lwaki tewagenze we bakuŋŋaanye ne weeyongerako ne mubeera kato? Lwaki naye wanoonyezza katuumuko ofune bakweyiikira ofuuke akatu akalala? Singa okwegatta ye yali embeera y'okuggyawo Museveni, nga naye bokkiriza ng'okwegatta lyekkubo lyokka ery'okuggyawo Museveni, nga naye bokkiriza, then kati gwe noonya we weegattira, tonoonya bakwegattako, as simple as that. Kubanga kati gwe olinganga emmere ekonye, oddidde strategy emu gy'okozesezza emirundi etaano, ogyagala ate omulundi ogw'omukaaga. Bwe kiba nga gwe olinga emmere ekonye, kkirize tugifumbire mu ndala, osanga ekyayinza okujja. Naye mu kaseera kano oyagala bwegasse, ate nga olwedde wabaddewo abeegasse. Gwe lwaki tojja n'okuggumirako buggumizi wali mu beegasse, bwe kiba nga ddala kituufu omulamwa gwo gwakwegatta? Kuva dda bo bakatumba oye bazzenga babeerawo ne mu gyekyenda nga tugifuluma, era baleetayo omuntu afaanana nga Mpuuga. Mu kaseera kano yali Ssenkubuge siyaasa, obadde ekyo kimanyi? Museveni yaleeta Ssenkubuge siyaasa yeesimbewo mu kulonda kwa 2001 oluvannyuma lwa Ssebaggala okumuteekako amaanyi. Omanyi lwaki yaleeta Ssenkubuge siyaasa? Ava mu Buganda. Ne Ssebaggala yali Muganda. Eyo nno nga si ensonga ennene ennyo. Atandisa se eya double s, ne Ssebaggala yatandisanga se sa eya double s, Ssenkubuge Ssebaggala. Ne mu kifaananyi mu ndabika baali bafaanaganamu, kubanga Ssenkubuge yasalanga kaati, Museveni n'amugamba zisaleko enviiri. Funa ekifaananyi kya Ssenkubuge, ofune ekifaananyi kya Ssebaggala, bw'obasikamu mu mulembe ogutaliimu miidiya kumanyisa bantu ani yaani, mu mulembe ogwalimu abantu abalamba obulambi feesi, Ssenkubuge ye yasala akawala atabagundi ye yakola bwati, gwe tolaba nga bafaanagana? Yali amuleese okutta obululu bwono. Ssebaggala bwe yalemesebwa okwesimbawo, Ne Ssenkubuge ne bamujja mu race. Ekyo badde okimanyi, kubanga Ssenkubuge bw'amala okukonfaminga nti Ssebaggala tajja, ate yali atandise okufuna enduulu era ng'atandise okwewaggula ku nteekateeka za Museveni. Yagenda eyo e Masaka ne bamugaa abaana baffe, jjukira baali babalaba dda nga bazannya, ate e Masaka baali batandise omwagala ennyo kuba yali musaale mu kuziika Basudde. Bwe yagenda e Masaka enduulu n'evuga, Museveni n'amuyita n'amugamba teweesimbawo. Ssenkubuge n'ayagala okugaana okuva ku nteekateeka. Ssenkubuge genda omubuuze biki ebyamutuusibwako, n'oluvannyuma ne bafuna okukkaanya nga Museveni agenda musindika e Busiro akiikirire ewaabwe Nakawuka. Nakkakkaana aga ngenda kujja ku bwempi, nabo tebaabumuteekako. Kwata Museveni bw'abadde yali aleese Katumba oyo, era Ssebaggala bwe yava mu reesi bw'ati ne Ssenkubuge n'agibuukamu ne bagimuggyamu, kubanga yali azze nga ye ekigendererwa kye kyakulwana Ssebaggala, kyakusala ku bululu bwa Ssebaggala n'okukonfusinga abawagizi ba Ssebagga nga basinziira ku ndabika n'amannya agasookebwako sse mu ddabo s. Kakati mu kiseera kino buli omu amanyi ani ani agambye e Buganda waliyo gavumenti, kubanga mu Buganda atambulira mu byamateeka nga bo bwe baalambika munnanga abagabi b'obululu, ffe tuli mu gavumenti. Kakati ng'alina okuleeta opposition e Buganda, kyova olaba Mpuuga akola nga opposition ya opposition, talwanyisa Museveni wabula alwanyisa Kyagulanyi. Gwe weebuuza emyaka gy'awangaddewo ng'amaze ng'ayimba nti bannaye neekutudde ku bano, oba ng'olina ekiruubiri eky'okwesimbawo 2026 nga ne mu kaseera kano otuyita kwegatta, lwaki bba Abasoga togera n'obasaavingako n'obayisaamu ku ggaali n'olaba oba banakuŋŋaanirako? Regardless okukuŋŋaanirako, kubanga ekigendererwa kyo bwe kiba kyakuggyako Museveni tekiba kyakukuŋŋaanirwako, naye ogenda obategeeze ku nsonga Abagisu, ab'engulu, ab'Embarara, ab'e Eastern Uganda, abawa ab'e Bukeddiya yeekulungulira awo mu Buganda, kubanga ye yateekebwawo nga opposition ya opposition e Buganda oba opposition ya gavumenti ennonde e Buganda. Bw'aba nga ddala alwanyisa Museveni era bw'aba nga ddala aleese ekirowoozo ky'okwegatta, afulumeko Buganda, kubanga n'engulu waliyo abalonzi, ne bukiikaddyo waliyo abalonzi, ne bukiikakkono waliyo abalonzi. Lwaki ye yeesibye mu Buganda? Kubanga akola kiri Ssenkubuge kye baali baagala omukozesa Ssebaggala, era ne Ssenkubuge mwanattu teyatalaaga bitundu bisukka Buganda. Ssenkubuge yatalaagiranga mu Buganda. Nkugamba ebigambo bino, Buganda bw'oba ogirina mu ttaano regions ng'ebifo byonna obirina, kisobola okukwanguyira okufuna Uganda, kubanga Uganda mwemuli ekyoto ky'obuki, Buganda mwemuli ekyoto ky'obuki ky'obuyinza. Kyova olaba Museveni mummwe mubaamu abavuganya abateekako bannammwe bajje bayonoone ku bululu bwammwe oba bajje bayonoone ku ndowooza z'abantu bammwe. Bw'oba obadde na 100, waakiri akusuuzeeko omu. Be Bampuuga kati mu kaseera kano abaagala okwegatta. Tusobola okukkiriza okwegatta ng'okwegatta okwo tekugenda kutuula mu Buganda. Tusobola okukkiriza omukago gwonna ng'omukago ogwo tegugenda kutuula mu Buganda. Tugende engulu twegattire eyo mu Arua, tugende Embarara twegattire eyo. Ate era okwegatta kwonna Kujja kukola nnyo amakulu nga ggwe weegasse ku by'osanzeewo, so si bo b'osanzeewo okwegattako. Bwe guba nga omulamwa gwo gwakwegatta kuggyawo Museveni, naye okwegatta kwonna, ssebo, gwaseetinze ne principles zonna, gwaseetinze ebirungi ebirina okudda ewuwo, era gwalaba nti gwalina okwegattibwako. Kyokka ate nga kyannaku nnyo, gwalina okwegattibwako nga tonnamanya nsonga ntuufu etugatta. Sooka omanye ensonga entuufu erina okukugatta n'abantu, kuba ffe tetwagala kufuna mbuto za kujjamu. Nze Yekolera Itongwa.